basinga okunkona abo tuli wano yamala n'atuuka ow'oluganda waliwo ow'oluganda mu Yesu kati oba ono wa luganda bane wa luganda mu luganda kiki kyandibanga wakoze ne muganda wange wakoze kyaki ate ki muganda wange bujo muganda wange nakoze eki n'omuliranga bannange yeebuzaabuza laba nakoze eki baaba tokimanyi kye wakoze ana tuli musanyufu toli musanyufu mwana gwe kiki kye nakoze ate nakoze eki tomanyi kye wakoze nakato tomanyi kye wakoze nakoze eki nakato walabidde endagaano gye twakola nakato ovudde ku ndagaano nkulaba gimanyi njijjukira so nze kye nakoze tomanyi bizibu byondeetedde nakato mwana gwe naakuleesa ebizibu gye ndi bannange oleesa ebizibu naaka sango nogiwaka n'okuba taata emigo nakato banayi nakato twakola endagaano tomanyi endagaano gye twakola ndagaano ki gye twakola nze naawe baakola endagaano naagivuddeko okusinziira ku bikolwa bye kyandibanga bulungi noŋŋamba era gwe abantu tobalinaako tolina kyo towalire yadde waŋŋamba nti gwe tolyefasa bantu era abantu tebakwatako kiwaŋŋamba sisobola kwefasa bantu nze era sisobola bannange wa luganda bannange baabi sisobola kwefasa nze bantu zaatu nabavaako byakusanzeewo okulaba ng'ofuuka omusambwa kati Siriya Silivia ate nno n'omuulya nno nga yeeyita yakulabye atya nti oli musambwa Silivia makalo obwojja buli ki akakana koogera nga mbaata ekye bakabuuzizza alobojja byaloose byalowoozaako byonna amala gayogera gwali mumanyi mumanyi wa mumwa naye ayogera mazima nga tekinaako alimba ate nga naawe okimanyi ofuuka omusambwa mama yalabye bulabi ki yavudde buvi mu bbanga n'akuwa Silivia takola lugambo munange nga lugambo akola olugambo nga lugambo buli kyalabye nakyatalabye obukakafu yabukulazeko yakulaze ku bukakafu ampaayira bannange ze buli omu awala nanze kazaniye n'omulaba nga yeekazana ate ntwanimba nze Silivia tatera kwogera baba bannange bampaayira akulabye nga nawe Silivia talimba kitegeeza yakulabye gwatamanyi kyabakana kalo tomanyi bikananye tuli mu kooti omulamuzi yakyabuze tino bulijjo omuwala bulijjo gwe tubeera naye omuwaabi libasa bujjo n'owawaabirwa weebali kulabye omanyi olugambo lwatandisa saasanya ku kyalo baaba y'ono obukakafu bwalaganye ibaabi imukubula nakato ye munene tukuyita nti noli mukwano gwaffe bigibigi kati abantu banansanga nga atadala abantu kati bagenda tandikokungamba kati buli kaseera mbeera mu kwewozaawozaako anti kati abantu basobola kuyita basinga bagamba buno ntino mbeera n'omusambu olw'okuba nti Siri yatambuza olugambo ku kyalo Siri wayingiza mu Silivia era n'okumpita omusambwa okimanyi ndabikira gwe wekka ne sobola kulabikira Silivia yeewozaako bambi ate naawe okimanyi ofuuka wajja kundeetera bizibu byereere Silivia najja nambuza nembi kati amulabanga kizibu muganda we mwano gwaffe baluganda ofuuka omusambwa jjukira firimu eno ng'etandika baatugamba nti omanyi obuzibu bwondeetedde ku kyalo ogenda omukyalo omu yazaala abaana babiri omu demu okkiriza ebya Silivia oyinza n'okuba tolina yali mulya mmere kyokka ate omulala yali kyewalula gwali musota malondeko awo era amuzaala amala abula ange buli oba agenda mu kibira kujjewaka ate n'omulaba nnono kati be bano abaana sigenda kuddamu kwesiga olabika kuba sikyakwesiga tulina muganda wange mulaba amaviiri yekyo ekyakuleeta bannange kyandibanga mu kujjajja ndi bannange wajja kumbonyaabonya tulyamu naye abalya mmere bannange ku lwaki temwesigika namisambwa lwaki muli bankwe genda beera n'emisambwa minno nti neefasa saagala sambwa minno genda obeere n'emisambwa minno saagala tonneefasa tonneesipata aga sikuli nga nawe wobeera naye sabo nenkwesiga nenkwesiga nojja nje ndisimanya buno oŋŋamba buno ndi muganda wo batya
balanga bali amere nzalwa n'abantu abalinga gwe nga mama tabiŋŋamba nga nakwo muli bamuna aya wasiri mama nga taŋŋambangako mbu simanyanga ndi mulongo silabanga nako sayini silabangako yadde akabonero akamu akalaga nti ninayo w'oluganda ndi Uganda era geyaliye ye nakato nakata bafaananga gwe mulabe wenawe wayinjiwa musambwa n'abasambwa kuno lwaki tobeera mu nsozi zammwe ejo mubeera banaamweganye misana tuku sibeerangako muganda wo oneganye nze sibe sikulabangako siri muganda wo sibangako muganda wo siribeera muganda wo kaakano wekiba nti mbadde muganda wo kiwuliranga nako yadde ogamba sikyali raliikirire muwuze nti maama weraliikirire kina taŋŋamba kimweraliikirize taŋŋamba bannange mama wekiba nti asobola okuzaalukuka omwana ŋŋambye kwaki kati ate oluganda iri muganda wo buddemu naawe tewali n'omu yali akiŋŋamba mama zitaŋŋamba oyinza okuba ono avudde mu muganda we byoyagala otuukiriza naye oyinza okuba wajja kutta mama ne taata kigenderwa ki okutta mama ne taata kyandibanga kwata n'aganankaniiko ne Betrayal wagamba nno simanyanga mbu mbikwate mbuno Alright. kwena twalaga ntugo toddangamu kunneefasa ne bwondaba bannange kitwale nti tondabye mu misambwa gye okitegeera be bantu b'olina okubeeramu tolina tolina beera mu bantu mulabe wonna obunya misambwa labalaba ofaana misambwa laba amaviiri ko muganda kirabe zenzana ngenze enswala ku kyalo onswaza tambulanga ali obwereere enswala buswazi oneeganyi ya nkweganye waki nkoze kubanga ovu kyagala okitegeera kola bino gwabireese onojjanga wano ompite kati kino nkikugamba saagala kuddamu kulaba mu bulamu bwange newendibanzize wano nentuulawo nenkola ki tojjanga newooliba ondaba sigalawo wooli ng'ondaba nga nze sikulaba ono tasinze ku yuda toddangamu n'okundabiki kuba amweganye face to face babyongole ate misana tuku kuba yuda yeegana wali budde bwa kiro ekitone abantu nga temuli bangu nompesabesa bino ebintu nga tolimu kwatagana akaniigo kalabe sikyabyagala ate okuva n'olwaleero toddangamu nakundabikira ekyo toddangamu kundabikira ne bwenzija wano newenkaba n'omusaayi tojja sigalayo okitegeera fuluka saagala kuddamu ensi ne bwanyiga nenzija wano eno nenkukowoola tojja sigalawo ng'ondaba wabula tumbunikira beera baabiwo siri baabiwo tompita baaba lwa nsonga siri baabi sinza babirye kyalo okitegeera noonya babirewo muganda wo andika kutereza bannange onoonye baganda bo ng'ojyozungira ku nze mulabe nkufaanana nga ovudde ku ndagaano gye twakola n'omutundira mulabe bye yakusanze ng'obula wava ku ndagaano tewali ekitegeezo neeganye mwana gwe neeganye naku lwe nakusanga nejjusa olunaku lwe nakusanga mwana gwe nze siri muganda tonespaata bannange siddamu okulaba okundabikira newendibanzize ng'ondaba sirikirawo yasirika n'amuwuliriza n'amalayo munnange amweganye misana tukunga n'enkuba tetonya akasana kakabulungi amweganye muntu wakwegana bannange ng'oli musambwa okuluutya nga kansuuka enveko ku nsi y'abalya mmere